Sengambuse, sengana meravya ya sengambuse mazima batu zala baragawa kulira mazima Chomulezi no mwarabo nabarunja mazima Sengambuse, sengana meravya ya sengambuse bakura batu zala baragawa kulira mazima Chokabango kukula kutala kulira mazima Wali wa utangechi utachenda gu Sengambuse, sengana meravya ya sengambuse mazima batu zala baragawa kulira mazima Ora even nange singa nange nembuka singa mbuse bozalo mulezi no mwala bonna balungi aha esawa zirinya zenyini ezakawoza masiga bwe tuziyita olunaku lwakuna musibye mutya bannaffe munnange omulabi wange omulungi oli utyawo mwebale gyotuusizaako engalo mwebale banneekwagala n'okunyumirwa pulogulaamu nyumirwa oluganda ego byenno bumale buli ssaawa kubanga obusonzi bukeerewa buli lwabuzibira ssaawa nnya pa ebego byebumale kakati luli twali twava ku ssuula ey'omunaana essuula ey'omunaana yali nti mu nsi ya kabaka nyere bazisomba byayi kakati no bwetuvaawo ne tweyongerayo entwagikuba olukumu mutwe katugenze ku ssuula ey'omwenda balondebwa omusajja kiri muttu lulangalanga byali bitya ebyo byogenda okuwulira gwe kkalira ntende ku Delta TV tukole ntandise bwali buwungeera buti ne tutuuka ku kyalo ky'omwami pyati sololo ekyayitibwanga godadu oba eryo lyekyali erinnya lyakyo na gye buli eno nze ndikimanyi tulali tugenda tusejjera bwe tutyo ne tusinkana timba yali akutta akaana akalenzi ng'akasibye ennyabula amakata akatulugunya naffe kwe kumugwako ekiyiifuyiifu wamali bukyagwa oba omugole kyagwa ku ncyaca za bba ne tumusogga amafumu agaali agabambowa ne tumukazakaza akaana nitukataasa kyokka waaliwo ekyatusese nnyo kitalo era awo nga bukyatwefuga ne timba yali azingulula amakata nankuba akawuuwo mu mbirizi bepa nengwa ennuma y'ekigogo gye wali olabye nali ndowooza nti n'embirizi zonna zimenyese era nga zigenyenyese wansi namalawo akaseera nga nzinyiganyiga ndabe nga mulimu olumenyese era nga nkyasonda n'amaanyi ag'okuyimuka bwe natuula mikolo naaseka nnyo nga bwagamba ni akawuuwo obuwo kakubidde ekigwo era singa timba yennyini akukutteko obwala wandibetentese buswa nange nga neegatta mu nseko nga zituvulunga bigwo tuba tuli awo tukyasaka amaanyi era nga twebuuza kyetunaakola n'omwana ono nga tulengera omusajja omuwanvu ajjala embalemba bwe yatutuukako n'atulamusa mu ddoboozi era n'amaaso ag'ekisa era n'atubuuza gye twali tuva ne gye tugenda twali tukyamutendera ebyolugendo lwaffe yakuba amaaso nga ku mwana we tumugalamizza awo kumpi ne we tutodde ate nga timba agalamidde awo kumpi alambadde newe tulugazisa omwana n'atya nnyo kubanga yalowooleza ddala nti omwana afudde so nga nsisi yali emubondeezezza bw'etyo newankubadde twalekera amangwa mu kkubo ebigambo by'olugendo lwaffe bye yali atakyawuliriza tumunyonyola eby'omwana we nga bwe bibadde yekkennyini ng'amaze okufukamira n'asitula omwana n'alaba ng'akyasa omukka ng'ayogera era nga mu mubiri gwe temuli ggumba nalimu ttimba lyeseseggudde n'alyoka awuliriza ebigambo byaffe era n'abikkiriza nga bwe biri eby'amazima bwe yamala okutwebaza ng'akwekubirako olw'okuwonya omwana we n'atusaba tugende tusule wewuwe naffe munnange bwe twalaba ng'obudde buzimeera ate nga tusigazza kalimi era nga n'omusajja wa kisa ate ng'atusabye tugende tumulombojere ekitundu ky'olugendo lwaffe ekyali kisigadde ne tukkiriza okugenda naye era nga tusuubira nti yandituyamba okutusobozesa enseena empya gye tuguddemu obugwi nga tutuuse mu maka ge ne tulaba ennyumba eziteekeredde ziti ezeesengese obulungi naye ng'ezimu ku zo temuli bintu
twamanya oluvannyuma ng'omusajja ono kidoodi kiri mu ttululangalanga yali na abantu bangi nnyo naye seeseeba ne katongera ne bigenda bibagwamu ne bibatigomya ne bikamala ne bibasa okutuusa mu maka lwe mwasigalamu abantu bamunaganwa. Twasangamu abalenzi abakulu bana baganda babakannyinimu bakoddomi be nga be basigaddewo bokka. Abaana abawala basatu n'akalenzi kamu kali ketwatasa ku ttimba nga kekadda ku muwala. Meeya nga mwana wa nnyinimu omukulu naye ng'omuwala oyo yalwala yegu n'akenena n'akondoba n'abula kutondoka nakusinduka. Oluvannyuma Dunda namubikako obusubi nasuuka. Ffe twamusanga azzeemu olungubanguba. Nnyinimu yalina ekiraalo ky'ente nga kikwata ebule n'ebweya era ng'alina n'ekisobo ky'embuzi n'endiga nga nakyo bwe kiyimbulwa kiva wano ne gye twanywa amazzi. Abantu ab'omu maka be baatulaba nga tujja ne nnyinimu ne batwaniriza amu ne batulamusa n'amaaso agajjudde essanyu naye abalala ne batulamusa nga bakambagga bukambazi era nga bakuumiira. Nnyinimu n'ababuulira nga bwe tuwonyeza akalenzi mu mannyo ga ttimba era ne ttimba bwe tumuse bonna ne batuyozaayoza nnyo waayita akabanga katono munnange nga batuleetera kyaggulo nga tulya. Olwamala okulya nga batulaga nnyumba yaffe bwe tunaagwa nga batuwa na bikunta bye tuneeyambisa. Bwe twatuuka mu nju olw'okubanga yali emaze ebbanga ddene nga tesulwamu yali ejjudde googolimbo ne kafaaka naye. Twayimukiramu masajja olwo obukoowu tubulizze ku mpagi nga tukuma muliro nga tweramu kisaazisaazi era nga n'abavubuka abamu bwe baatuyamba tuleme kufa lwa naganga nga twala buliri bwaffe nga ebyo olwaggwa nga tutandika kugalangatanya biwanga mu ngalo n'obudde gye bwakeerera tetwamanyaayo. Obudde bwe bwakya twali tuteekateeka okusula yenno nga tusula tugenda wa anti ng'omubiri gwaffe guyidde nakanyama era nga n'ebigere bitiriika musaayi ate nga gye tukwata tetulimanyi nannyinimu n'ajja ng'amaze okutubuuza ekiro bye kyatulimbye era ne bwetwasuze ne tumutegeeza nga bwe twali tusula ng'amaze okutegeera embeera gye twalimu n'akitegeera nga bwe twali tutalina gye tumanyi mu kitundu ekyo ye yatusaba tugire nga tubeera naye mu maka ge nga bwe tusaka amaanyi bwe tuliraba nga tuba tusanyusa nga tumaze okuddamu endasi tuli bebaddembe okugenda kubaako ne gye tulaga ne tumwebaza nnyo olw'ekikolwa ekyo ekyekisa naye yennyini yagobera munnya mu ssubi era yabuulira nfunzi kwennyamira kubanga naffe amagezi gaali gatubuze nga tetumanyi kye tunaakola nga tuvudde waawo. Twali tuli ekyemisana n'akuutira abawala nti omuntu yenna bw'ababuuzanga nti abo baki era baavaawa mumuddangamu nti baana bange muganda wange ali ettigati eyo y'abazaala. Gwe kalitanda n'awussawussa ebigambo tamanyi gye twava oyo kaliba kamujjuutuse aliraba tammendegedde. Okuva olwo ne tufuukira ddala baana ba mu nju yakiri muttu. Nannyinimu tekyamutukuusiza ab'omu nju bw'atyo obutayogera nti tebamanyi gye twava kubanga omwami Pyati Sololo teyakkirizanga musenze we yenna akukyaza abantu batamuliiko Luganda ng'abeekaka nnyo nti sikulwa nga mu bo mugiremu abakesi n'ab'engalo. Ennaku ezaddirira twazimala mu kulongoosa nju yaffe nga mwe twatemera agasikinya g'ebisiki gye twatindikira mu kyoto nga tukuma lugege lwa kyoto ng'obukuku tubugoba wamu n'obutugu ebyatuteganyangamu mu nnaku ebbiri ezaasooka. Ennaku munnange zaayitawo ntono nga tufuukidde ddala bataka tutandika n'okweyagala era ne tufuna n'emikwano egyajjanga ku kyoto kyaffe okunyumyamu emirimu egy'omu maka nga tukwasa kinnawadda era nga tugitwala bukwakku. Oluusi twalundanga ku mbuzi n'ente oluusi nga tugenda n'abawala mu kibira ne tubatemera n'enku bo ne bakuŋŋaanya. Naye maka omwo ow'omukwano yasinga bonna okunjagala ye mmeeya. Yali muwala mulungi lwondo teyali muyimba teyali mulumbulukufu yali mutono omugogofu era omusobolokofu. Engalo ze bambi n'ebigere byali byankago amatu ge gaali mawanvu ate nga gaakuba embuga engazi. Omutwe gwali gwa masiga amaaso gaali manene naye nga galimu empujjo ntono nnyo ddala
enviiri zaali za munyerere, ensingo yali mpanvu nangaavu, emimwa munnange gyali mitono akayindo ke ha nga kamutookerako butuukizi, amabeere yalina gaazigaja, olubuto lwandere, ekiwato kye nga kitereevu, amannyo matono ng'akasenge, ekyenyi kya lubiri, amagulu nga galimu ebitege bitonotono. Yalina eddoboozi seeneekerevu era nga bw'alya mu ndago mu kuyimba wammaggwe eddekende n'ekinogezi nga byagala kutta baliwo, era ng'amanyi ebisoko bingi nnyo by'otamuteebeza. Yali muddugavu kagongolo atemagana enziriga, era mu byonna nga kannyina wammaggwe ng'agaasa kage gattula. Bombi nnyaabwe twasanga yakamala ennaku si nnyingi nga walumbe amututte nzira kumwa gye zuttiranga olusuku era naye nga baganzi nnyo eri kitaabwe. Awo munnange nno ye nakani ey'omwenda tugirabye, mulabe bannange weeyisa obulungi ate kati ttimba bambi abajja awabi kuba bagamba babakutubayira tebinkwatako ne mukyalo wesi twakalaba omwana yandibadde azikiridde zira kumwa. Katweyongereyo essuula ey'ekkumi, empologoma n'ekitiibwa kyayo. Lwali lumu nga tumaze n'okugundiira mu maka, muganda w'omu ku bakannyinimu yali addaye ewaabwe essenge ejja, nannyinimu n'abuuza oba nga waliwo abaneerunda okumuwerekerako. Nze ne mikolo bwe twalaba nga abavubuka bonna batunulaganako batunulaganye, era nga kirabika nga buli omu ku bo yali alindirira munne y'aba yeeronda, ne tweronda okumuwerekera era nga tulina n'essuubi ery'okulaba ekitundu ky'ensi ekyo. Bwe twamala okuwooma ne tudda mu obutama waffe, tuba tumukuba omutwe nga mmeeya n'atubuuza nti, lwaki mukkiriza okuwerekera omuwala oli anti temumanyi nga mwesudde mu katyabaga era eritegendeka empologoma eziri eyo zikunnumba nga bantu? Mmwe temulabye bali abamanyiyo bakonye nga babawooza abanaamuwerekera? Abagundi mwanguyiriza nnyo okukkiriza ebyene waffe byakwekeka. Singa muzeeyo ne mutegeeza nti temukyagenze. Nga tumaze okugaayagaayamu ffe ensatule ne tulaba nga tetulina nsonga nnywevu gye tunaapaatiikawo nti etugaanye, ate ekirala agalenzi gali newaakubadde go gaali gatidde nga gajja kutusekerera era ne bakkannyinimu nga bajja kutunyoomoola nnyo nti engaja bazono so abatiitiizi bano basajja ki abo abatiitiizi, ate era ne tutya nti nannyinimu okumunyiiza ye nga amaze okutukolera ebirungi enfaafa bityo nga tukkiriza tumale gagenda. Naye so singa twamanya mu budde obwo obuzibu obwali butulingiriza, sirowooza nga twanditunze nabwo omwoyo okugenda okuwerekera abakyala abo. Bannange nno okulimba kibi, nange sijja kubalimba nti nafuna otulo otwa bulijjo mu munye zange. Omanyi twalwawo okw'okwebaka obw'okwetegekera olugendo. Bwe nawungulako otumu nsimbuka ne ntandika okukuba akufaananyi eby'olugendo lwaffe mu mwoyo, naye ndaba ng'empologoma ekwata omuwala nga ngikuba omuggo ate nga mikolo agisika omululimi ekyo ne kiyita. Ate nenjiddako ne ngikuba ekifaananyi ekirala ng'engoba embiro ng'omuwala akaaba ate nga mikolo agifumita n'ebirala bwe bityo. Leero obudde okukya bwansala ku mugwa, so nno munnange newakubadde teyayogera sirowooza nga naye yeebaka, kubanga nabanga ndi wakati w'ennyanja y'ebirowoozo namuwuliranga ng'abukuta ku kiriri kye. Emmambya yali esala ne twambalagana n'olugendo lwaffe, omuwala nga yali yatuli wakati nga nze nkulembeddemu munnange ng'akoobedde olunyiriri. Ennaku ssatu ze twamala mu lugendo lwaffe nga tutambula mu ngeri eyo, twatambulanga kasirisenge ebigambo bye twoyogeranga mu kkubo sirowooza nga byasukka engalo z'oku mukono ogumu, okuggyako ebyo bye twayogereranga mu kisulo mu tusuze. Oba kwali kutya kwe kwatuserisanga mu birowoozo, nange siraba bwe nnyinza kukyawulamu. Ensi mu kitundu ekyo yali ya mbubbu ng'oyinza okulengera kuno ni gye tuva, newakubadde nga wano ne wali waabanga wetondesewo akakuukuulu k'omusaana, kyokka mu lugendo lwaffe lwonna telwaggirwamu kyekango olunaku olwandibadde olw'okuna olw'olugendo lwaffe nga we banywera emindi y'okubiri mu lubimbi ne tutuuka.
ne batwaniriza nnyo era mu kunyumya okwaddirira ne batubuulirira ng'empologoma bwe zaali zimaze ennaku nga zisaamye nga zitigomya abantu n'okubakaabya akayirigombe. Enjuba yali egolooba ne tulya emmere ey'ekyeggulo eyali ey'embwabwa ey'ekiyita mu luggya. Obudde bwonna okugenda okukuunira nga twatuuse dda gye twasuulizibwa otulo tetwalwa nga tutuggyawo. Mu mattasejjere empologoma n'etulumba n'esooka okwekinyiira n'okwewulintula eyo ebweru. Bwe twagiwulira ne tulinnya ku kibanyi era nannyinimu ye nga mutaka kukyo. Bwe twamubuuza mukaama ekinaakolebwa okuyamba mukazi we n'atugamba nti ye tamanyi kulinnya alinnye. So nno ate bambi omukazi ng'alina n'omwana yakatambula mikolo nange tetuteesa tumuggyeko eyo nga nzewo okukka wansi musitule muweereze. Mikolo amusike ng'ayita ku kibanyi naye mba nsika bwenti nga n'okugulu okumu kuleebeeta mu bbanga empologoma nayo we yawagulira ennyumba ate ku ludda kwe nnali nzikira. Okweyongera okukka mu kaseera ako kwandibadde kusuula kugulu kwange. Mukama kampologoma oba yadde kujeebagala bute okutaali nakimu kye nnali newaddeyo okukola. Ekyobuziza kye nnalaba nga sikisaanira okukola mu kiseera ekyo kwe kuzzaayo okugulu kwange waggulu amangu ddala nga bwe nsobola. Tukyagenda mu maaso n'ekitiibwa ky'empologoma ate abavubuka bambi bazira awo obuzira waabwe bweweyolokera. Tungereyo katono ate tunagenda wa jjajja Kitunzi. Mba nkuzzaayo ekinnaginnagi ne kulaalira mu miti mikalo nansika olusika lumu ne kubuuka mu nvuba eyo nayo ng'eddiba erimu lisigadde litambuliddwako emiti okununulayo okugulumu. Newakubadde nga akaseera kaali katono ddala munakikibanira n'okuwalula okugulu naye empologoma yo yabwebweneramu obukoko nga busatu. Ng'emaze okuwa emmente obukoko bwonna n'evaabirayo n'akabuzi kamu awo ng'obudde bukya era ng'omwezi gwaka nnyo. Bwe beefuluma ng'erowooza nti ebisasalala ebikunadde ebikunadde ebyomba omwana n'awamuka mu tulo n'akaaba anti akatyabi ensolo n'ekyuka n'ekomawo n'esika omwana n'emutujja ekigu endege zaagiramu bejja n'aggwamu omukka ate n'egwira omukazi naye n'emutuga n'emusitulira mu kamwa kaayo ng'ekutta omutwe amagulu ge gagiri mu manda yaayo egende emuwalula nga kkapa bwekola emmese ensolima oba gamba omusonso. Bwe yamutuusa mu luggya wakati n'emussa n'emagamaga ng'emutaddeko ekibatu kyayo ekya ddyo n'ekutama n'eruma. Saalaba kenyeenyaako muye naye oba muye mwali mukyasigaddemu akateetera awo bwe kaggweramu. Ng'emaze okutuukiriza omukolo gwayo ogwo n'esitula ennyama yaayo n'ekulubba nayo okutuusa lwe yazimirira n'ebulirayo. Kati munnange nno katumala okugendako ewa jjajja Kitunzi eggomba naye maaso awo tugenda kati tofaawo katudde.